Nganzo kusagwa jali mutulo ninawo kyenengedde tega amatugo mu maaso gy'olaga ndabye omuliro banga tonnalengera nsize nkuyambe omwagazi w'ekibugo. Kwanza mukwano gwange mulungi ali kuliko TV ninkwebaza nti ekyo kyokoze kyattendo nnyo kubanga ogitaddeko essaawa zino zennyini kuba munnange ebintu bingi bye wandibadde ogendako oba channels endala nnyingi naye ekyo tukikwebaliza Mukama Katonda era akuddizeewo olwa akasente ako k'oteeka mu masannyalaze k'oteeka mu dikoda n'ebintu ebirala ebifaananako bwe bityo. Osiibye otya mukwano gwange mulungi? Olunaku lwa Sande kansubire oyiseekoko mu church kulikayo bw'oba osobodde ate oba tosobodde katulabe nti Sande ejja mukwano gwange ate naawe oyitayokko noweebaza Omukama Katonda. Era nga njagala okugamba nti essaawa ziba ddala 12 ez'akawungeezi kitegeeza nti puroguramu yaffe Olulimi n'Omulunzi eba etuuse paka essaawa emu ey'akawungeezi. Olwaleero nno nkugambye tuli ludda tugezezaako okutambula era tutinyetinye okukakana nga tuli Singo gye tuli era gye tuyimiridde mu disitulikiti yeba Mityana ndoze Gomula gye tuli bagiyita Kikandwa ekyalo bakiyita Tonnya munnange. Olwaleero gye tusimbye amakanda era nga bulijjo tugezaako okuleetera ebintu eby'enjawulo nga tutegeeza kyokuleeta ebyenjawulo tikiri bw'oba nga towakipiikinga ate opiikinge ku kino kiri bw'oba nga wakigezaako ne kitambula ne kino nakyo osobola okukitandika nakyo n'oba nga otambula nakyo. Okusinziira we tuyimiridde olwaleero tuli mu nnimiro nnene ddala nga tuli mu eeka nga 5 za sukaali ndiizi gwe tukuleetedde. Ogenda kumanya sukaali ndiizi bamulima batya, bamulabirira batya, yaakula atya, bamusimba batya n'ebifaananako mu ngeri ng'eyo. Gwe munnange oba obadde okalindawo ku soosi ne bakakuleetera n'olya n'owulira buwoomi kati n'ogenda kumanyira ddala wa gikava oba kitooke oba si kitooke byonna tugenda kuba nga tubitegeera olwaleero. Ngenda kumuzaamu katono nnyo naye nkolera ekintu kimu omwana akubeere ku lusegere emiti egiggumiza ekibira gino giggumiza okulima n'okulunda. Omwana omuto akubeere kumpi pen n'ekitabo mbyetaaga nabyo bikubeere ku lusegera kuba ogenda kuba nga oneetinga kati ku bintu ebyo ebibiri kankuumuzeemu katono nnyo osobole okubifuna tovaawo tukomawo. Mukwano gwange kansuubire nti nno buli kimu okiseetinze kiri bulungi nnyo era nga njagala okugamba nti nno kaakati tusimbudde ogenda kuba nga olaba ki ekikwatagana n'ekitooke ekiyitibwa sukaali ndiizi era nga essaawa zino zennyini ndi n'omukulu agenda okutubuuzaako era atweyanjulire ate agenda okutuyisa mu lugendo lwaffe luno olwa sukaali ndiizi. Ssebo nsanyusa okulaba egyaleero gyebale giba gya kusinza tegiba jakakaalukana nnyo naye mbadde nsaba otubuliza ali ku Likodi TV omubuuzeeko omweyanjulire ate tusobole okuba nga tutambula ne puroguramu yaffe bulungi. Abalabi baffe aba Likodi TV tusanyuse nnyo n'olunaku olwaleero okubeera nga mwekumidde ku Likodi TV nga muli mu kutulaba era Sande ndowooza bayisiza bulungi olunaku lwa kusinza nga munnange ono bwalogeddeko ate ng'eno gye luggweera ffe tuba tubalaga ebyobulimi n'obulunzi. Amannya agange nze Keezaala Eric Damba era nga mbadde nammwe kati okutwala ndoza zino Sande 3 eno yakusatu. Twatandikira eri mu mbizzi mu kibalo kyaffe ne tubalaga ku faamu kati olunaku olwaleero tuli mu kifo kino nga munnange ono bwagenda okukyanjula era nga alina kapeeni n'olupapula nga bulijjo tuula okkalire tubalage buli kimu kye tuyitamu okusimba n'okukuza ndiizi ono. Tweyanziza bw'atweyanjulidde era nsuubira omutegedde bulungi. Kakati mukulu sukaali ndiizi erinnya tuliwulira abamu baliwulira genda ngulira sukaali ndiizi genda mukama ngulira sukaali ndiizi yes naye nga tebabamu tebamanyi sukaali ndiizi ono akula nga kinga ebitooke ebirala abeera atya kakati ndowooza leero omulabi waffe afunye omukisa okumanya sukaali ndiizi kyeki naye mu byonna njagala tutandike ne sukaali ndiizi ono akulira ku ttaka lifaanana litya. Twagala okumanya akulira ku ttaka litya Kisenyi Lwazi Mayinja sukaali ndiizi akulira ku ttaka litya. Kakati sukaali ndiizi ono tasosola nnyo ttaka tasola nnyo ttaka naye kiva eri gwe amusinge engeri gy'omulabiriramu nti kati oyinza okuba nga ettaka lyo liddugavu
era ettaka eryo eriddugavu oba erya black kuganga si black ono nti oba alinga eryanda naye nga liddugavu nnyo ettaka erisinga buli kirime ne sukwandizi ng'omutwaliddemu naye kati abantu amoyinza okuba nga oba gy'oli nga tewali ttaka lino kubanga abamu gye babeera nga ettaka lyabwe limyufu abalala ng'eryabwe lya kisenyi naye nga era nabo baba basobola okukola ki okumulima kati yes kati tasosola nnyo ttaka lino naye ate ggwe nga ggwe omuntu gwamufuula ky'oyagala olw'ensonga nti singa omanya nti ettaka lyange si liddugavu tugambe osobola okukola ki okuteekamu ekigimusa bwe libanga oba nti oba myufu nnyo osobola okuteekamu evvu naye nga ye sukaalindizi ye nga ye yandyagadde ettaka lino nga eriddugavu nga si myufu nnyo si lya kisenyi naye nga singa oba tosobodde ddifuna osobola okumuteeka ku gundi wonna naye kasuba nga omuwa ekyokulya ng'omuwa obusa omuwa tugambe kalimbwe ow'enkoko maniwo oyo obanga oteekamuko ne ku vvu awo kati sukaalindizi yo ogenda kumujja mu bulungi naye nga nawe omuteeka abeerawo ye nga ye kati waliwo ettaka eribeera ku lusozisozi nga lirimu oluyinja ate lirimu n'ettaka nako asobola okuddako yes kati lyeryo lyempise ettaka emmyufu kwesi lisinga liba limyufu nti era abamu baliyita maramu nti era n'oluusi tebakozesa no ku nguudo batera dijjeeyo mu nsozisozi ng'ezo ez'obuyinjayinja yes naye kati obanga ettaka lye bwe lityo ettaka liryo balyogerako eddugavu yera omusoyiro l'omusoyiro kati ebiseera ebisinga abantu abaasoma ku by'ettaka nange nabisoma naye ettaka bwe libanga myufu kitegeeza nti liri acidic muzungu akiyita acidic oba lya lunnyo kati olunnyo luno tulwewala nga tuteekamu ebintu ebiri alkaline oba ebikugamba ebibuzaabuza olunnyo luno ne luggwawo kakati ettaka lyo libanga tugambe engeri ery'oku lusozi osobola okuteekamu evvu lirimu ekirungo tukiyita gundi kalishamu oba carbonate naye nga eryevvu eryo libeeramu ekirungo ekyo ekisobola okutta olunnyo luli ekyo bola nti bwobanga tosobodde kufuna lino eriddugavu ngera wali ne bagambye nti oteekamuko ku gundi ku vvu eryo kati lyevvu lyo lyelirwanagana eri olunnyo n'obanga osobola okukola ki okugyawo ndiizi nga munene bulungi tweyanziza ndoza ali kuliko TV ettaka olitegedde munnange sukaalindizi kwadda ate oba tubuulirina era tubuulidde era ne maaso yajja twongeramu okutubuulira kiki ddala kyoba olina okukola bulyenkana bungi kiri olina okuteekamu liri lyagambye erya malamu okulaba nga tufuna sukaalindizi enkota ennungi kati mukama wange omuntu amaze okutegeera ettaka sukaalindizi ono naye alimu breeds oba ebika yes kati actually sukaalindizi ono nga bolaba ebimera ebisinga nti babikyusiza nnyo babikyusiza okusinziira ku climate oba embeera y'obudde gye tulina wano mu Uganda babikyusiza okusinziira ku bulwadde obuliwo wano mu ggwanga oba obukwata ebitooke n'endiizi ate then ne babikyusa n'okulaba abantu kye baagala okulya kati so mulimu ebika bingi era kati mubaamu n'ebika ebikolerere mubaamu ebika ebigwira naye nga ffe nga wano tuyina ndiizi oli gwe bayita omuganda kansangwa akawoomerera ddala lwaki kubanga bw'oteeka ekintu kyonna mu environment mwe kikulidde kyo nga kyo n'obulwadde buba butono kyovola nti bw'obeera wano e Buganda ng'okulidde mu Buganda ensiri bwe zikuluma totera kulwala nnyo naye ate lwokyaddeko tugambe oba mambuka oba n'ogendako ebuvanjuba bw'ogendayo ensiri n'ekuluma ekiro ekyo olwalirawo kati ffe era ne tulaba nti kuba tukozesa ekintu kye bayita organic farming oba ennima eya kinnansi kuganga tutaddeemu kemiko yonna tutaddeemu ddagala lyonna naye nga okusobola okulima ekintu ku organic oyo kiteeka okuba nga kirimu bunyini mu kifo mwe bakizaalira nti ndiizi ono omunnansi omunnauganda oteeka okuba nga omulimidde mu kifeera kya Uganda era awo n'obulwadde bubeera butono era kyekiri kye twayogeddeko nti bazze babikolerera okusobola okumanyira embeera y'obudde katono ffe gwe tulina ano
engeri gy'abadde nti amazeewo emyaka n'emyaka kati ye wano asobola bulungi okubeerawo n'ekirala nti engeri gyazze nga agenda aguma kino kimukwata n'alwala n'awona kino kimukwata kati emyaka egyo gyonna era tebula nti ne wano era nga bwe tujja okulya tetufuuyira ndiizo nno teba tumukuba eddagala bweti ne weeriti ye mulamu nti ye nga ye yakulira wano mukansangwawo n'ekirala nti ate ono abantu bwe baagala kati ekyamazima nti bino bye bakola obukozi tebirwala ebiseera ebisinga naye ate abantu tebabyagala nti era weesanga nti kati nga kino ekika nze wano ne neiba asobola okujja n'agula weneyongerayo wali tawuni oba kitonya ku maini kwennyini neiba agula abo bonna bagula naye ate oli omukolerere tebamugula tebamumanyi bagatawooma atakola ki naye ate kati nga bo abalimi oyo bo basobola okumutwala eyo mu nsi ez'ebweru abazungu bo tebayawula nti kano ne kano naye nga ffe kati gwe tulina wano y'oli munnansi yennyini era ye nga nze ndowoozamu nti yandibadde beta nga tonnaba kufuna katale kali ek'ebweru kubanga bw'obanga kali tokayina akudibako wano nga tebakuguzeeko naye kati ono engeri ye gyali nti munnansi kansangwawo ye talina buzibu era ssebo kyekyo ekika kye tulina wano ono kaawo kadda kugamba ye taliimu kika kirala ye kyo kiri ekika kimu kyekyo taliimu bika bingi kuba ffe atisiti betumanyiiko kuba bajjajjaffe bano ndiizo ono ye tebaamwawula nnyo nga bolaba ebitooke nti tulinamu nakitembe tulinamu kibuzi musakala mbologoma ndiizi teyawukanamu nnyo kati nakyo bakitwalanga kika kyo ne bakiteeka kika kimu kyo kyemalirire nga bolaba bimusa nga bolaba biki ebyo ndiizi nje tebaamwawulamu nnyo mpozi ng'osanze omuntu nga ddala muganda nnyo yayinza okwawuliramu. Okay, tweyanziza omukulu Ddamba tutandisizza bulungi era nsuubira tujja kumaliriza bulungi. Njagala tugende kumusimba batya twagala tumanyi kuba abalabi baffe bali eyo tuyinza okumaliza puroguramu eno ng'agamba njagala kantandike nange bizinensi eno okulaba nti nno musimba ndiizo no bamusimba batya. Kati ndiizi abalabi baffe aba Record TV si muzibu nga bwe tugenda okumwogerako bw'obanga ogenda kumusimba ekisookera ddala weetaaga okumanya ekifo ky'olimu kati ekifo kino kyekikuwa nga bwe tugamba nti enkula y'omutwe yekuwensanirira n'ensala nti bw'obanga gwe omutwe gwo si bulungi tosala ate kumalako funa kawalaata okubanga mulungi oteekamu byonna kyoyagadde. Kati ebiseera ebisinga bw'obanga ettaka lyo bbi era okola bingi nga bwe tugenda okunnyonnyola bwe libanga ddungi okola bitono. Kati ngera gye twatandikidde nti bw'obanga ogenda kusimba naye n'okizuula nti ettaka lyange lirimu olunnyo olwo nti oba tugambe nga bwe twagambye nti bw'olabira ku maaso ettaka myufu nnyo lirimu obuyinja ng'omanya nti ettaka lirimu olunnyo so bw'obanga ogenda kusimba ofuba okulanga oteekayo evvu lino erya bujo tetulinawo mafumbiro oliteeka mu kinyi yes otabulanga era bwe tugenda okubalaga eyo gye bujja mu maaso. Kati bw'obanga tugambe ettaka lyo nti lya lusozi ofuba okulanga oteekamu ze tuyita trenches oba emifulejje. Kati emifulejje gino in fact gyo kugamba mikulu nnyo naye abantu ebiseera ebisinga wano tugambe nga mu Buganda nti si nsozi nnyo naye nga abannaffe era bakimanyira abawulira Oluganda abasinga kati ng'eno gundi Kabaale bweyo ensozi z'amaanyi era n'olayo waliwo akantu ke nnabadde njagadde balagako engeri gye tukubamu egyo emifulejje mu gundi mu nnimiro nti abasinga ate abamu ne gufuuka trench yennyini etwala amazzi kugamba ate ne gufuuka ng'oba mpuku nti yagutadde mu ngeri nti ate gugenda kuba guyisawisa amazzi yes naye nga ate tegulina kutwala mazzi gulina gakuumira awo n'ettaka yes so kati ebintu bingi nnyo naye ndowooza njagadde tutandikire kwako akantu nkabalage engeri gye tukazimbamu yes then bafunemu ekifaananyi kirungi okwongera okumanyanga engeri gyolina okuteekateeka ennimiro kuba emifulejje gino gyo
ono gikubayo nga tenakusimba gye gisooka. aha naye ensobi abasinga ate bagikubamu nga bamaze ekyo bula nti gwe ebitoko ebiri waayisa nalyoka akola ensobi. Yes. Katutandike n'ekyo si kibi kuba kyekirina okuba nga ate kyekisooka mu nnimiro. Yes. Kakati abalabi baffe aba Record TV njagala kubalaga engeri gye tuteekamu emifulejje mu nnimiro yaffe ey'ebitooke naye obanga olinayo n'ebintu ebirala tugambe nga ovakkedo biki ebyo miyembe osobola okukozesa engeri eno y'emu. Kakati bw'obanga toli nnyo ku lusozi oyinza obutakitegeera oba oyinza obutakifaako naye nga singa w'obeera nga wa lusozi nnyo kiba kyetaagisa nnyo. Kakati ofuna enti 3 ndowooza kasazi banga ziweza mita nga 2 oba kale nga lukusingako obuwanvu obanga toli muwanvu nnyo. Tugenda kukola kye bayita A-frame mu luzungu. A-frame kyekigenda otulaga engeri gy'ogenda okutambulamu ng'okoze omufulejje guno. Kakati osooka n'ogukwata kugamba n'obanga akoze amagulu 2 bwe gati n'osibako eno waggulu era nga bwe ngenda okumala n'ekyayi kyange n'osiba bulungi. Wano tewali kupima nnyo kulyawo. Wano wo tewali kupima nnyo kulyawo. Kasoba nga osobola okusiba obulungi. Okufuba okulaba nga onywezeza bulungi nga bwe ndi mu kukola. Kati wano tumaze okusibawo era kanywezeo bulungi. Nywereko n'ekyo okufuba okulaba nga kinywedde bulungi. Ebyayi byo tulina mu bungi so byonna tujja tuteekako kabeere nga kanywedde. Kati ne bwemba nga nina kagoogwa nga sirina kyayi kitegeeza kasitansibaawo kasita oba nga osibyewo nga ate wanywedde. Omuntu ayinza ogamba munnaye balina kusibisa byayi byokka. Kati engeri gye tuyise nti A-frame tugenda kwongerako ne wano tubeere nga abakola leeta E oba A. Kakati nga nsibako wano bwe nti nga nsibawo bulungi nywezaawo nga bwonkwatiddeko awo era omulabi waffe aba yeetaaga naamukwatirako ebyayi ebirala tuleeterako. Bagita A-frame oba mu Luganda abeera frame eya A. Ate weewuunyisa abajjajjaffe baabikozesanga nnyo kubanga kino ekintu si kipya. Baabikozesanga nnyo mu tekinologi wadda nnyo tubula nti era wabyayi na miti. Olienzo gamba agola kuba abisoma nedda. Kakati tumaze okukola A-frame yaffe yiino era nga bwogiraba ngumu bulungi. Kakati olumala ng'osiba ejjinja obanga asibye envuumuulo. Envuumuulo yaffe kati yiino yo mwasanze nagisibye dda kubanga era nali olwedde nga tugikozesa wano ku nnimiro yaffe. Kakati envuumuulo eno ogisiba wano bw'oti wakati nga E. Kakati yo ng'ogisibawo bulungi ng'enywerawo. Envuumuulo yaffe eno kati tumaze kye bayita A-frame. Kakati A-frame eno twagala ekisooka kugamba okugiramba. Tulabe nti nno kano akagundi kano kalina bwe kabeera wano eba eteredde, bwe kabeera ali eba teteredde. Kakati ngenda kusaba wano ku jambiya engenda okukozesa okulamba. Kyokola kati ogiteeka ewantu tugambe wano ne wali n'olambawo ne buno obuti bwaffe wano ne wali
ekitegeeza kya naye mulina okubeera abantu babiri n'omu osobola naye nga muba babiri kyangu kwegamba okukyangu yakyetaaga babiri. kakati olwali tulinawo n'obuti wano mu nnimiro kakati kano akati ng'okateeka wano kateremu awo nyini awo ku kigere kyayo kati kali nga tukateeka wano oteekera ddala wasemba wano wenyini awo kati ng'ofuna ejjambiyayo oba kyonna kyonna kyosobola okukozesa okulambawo wano kati ng'olamba wano bw'oli oba kale abalabi baffe kankibateera eno ejjinja balifune bulungi envumulo yaffe eno weetudde envumulo etudde wano olamba kano akakoze yes kakati kasita ekyo kimaliriza nga okyusa tekinology ono muganda oba muzungu wadda kati tukyusizza ng'era okola ki olambawo bulungi ngaleeta kitegeeza kalina kumala kuyimirira nga tekakyewuuba yes kati kasita kamala kuba kati wano kagize bulungi saidi zonna kazituwadde kanzirage abalabi baffe nti tulambye wano ne wano kati awo ng'ogerageranya makkati waawo makkati wajja kubaawo ewano wano awo woolambirawo ddala kubanga wetusinga okwetaaga kakati lwaki tulambawo wano wetugenda okukozesa wano wewalaga nti no kati ewantu wali ku levo yennyini kati lwaki nti bwe tutadde wano ne wano kabadde kagwa bbali kubanga tewali ku levo y'emu kati olumala okufuna eno efuremu nga tujja ku nsalosalo bwe twagala olusalosalo lukole ki tutandikire kati ffe ennimiro yaffe eyitira kuno bweti era nga bwolaba nti twali twateekawo ddaki kakati ojja n'oteeka tugambe wano ennimiro nyini bwegenda otutandikira okugula okumu n'okuteekawa wali era kati bw'okitegeeza nti olwedde ffe twali twakikolako olaba nti kaliwa wakati kati ng'ofuna akati oteekawo awo akati konna kati ng'otambula ojja bwoti ng'onoonya bwe kanaabalansingira ndowooza twetaaga okuba nga abakkiriramu bwe tuti ko kenoonya kokka era ke kakulaga nti kati dda wali kaako kateebye kati akati kakalala ng'okateeka wano bwoti neera ng'okola ki ng'otambuza okugulu ng'okutambuza bwoti lwaki kiba kirungi nnyo n'otandika nga tewali kyosimbyemu oleme ate kantu kuyita mu kitooke esimba awo kati bw'obanga ogenda kutema olusalosalo oba trench eno kitegeeza nti ogenda kukola ki kujja bwotyo ogoberera buno obuti nga layini bwe bugireese kati era mukulu wange ono kalimewo abalage nga bwolina okirima
kakati ne bw'obeera ng'olima tulina kye tuyita fanya jju oba fanya chini. Kakati fanya jju ne fanya chini lulimi Luswayiri nti fanya jju bw'obanga olima ettaka oliteeka waggulu ku lusozi watika tuli ku lusozi kino kyona kye tukola nga singa obadde ku lusozi kyobola nti mwera n'ensigu tezirimu nnyo kuba tetuli ku lusozi nnyo kiri awo. Kati fanya jju kitegeeza nti kwata ettaka olisuulewa waggulu, kati fanya chini likwate oliteeke wansi. Kyetufa nti singa amazzi gano gajja ate tegeeyongerayo eri nakugenda wa mulirwana kutwala kyonna ekigimu kyekitaddemu gabeere nga gasigala muno. Kati n'ettaka lino lye bayita ettaka ery'okungulu basola erosion we lijja lisigala muno. Yensonga lwaki tuteekamu zino 20 zino era kati ye kaalime ng'akozesa fanya chini ng'agobera buno bulayini bwaffe ng'egye bugenda okulaga. Kati yo trench yo eba erina okuba nga ya mita ng'emu. Kola fanya chini nga eno obalageko mpaka nga kati kali. Yes, kati ono yefanya chini. Fanya chini omuleeterawa nga ttaka lirimu akaserengeto nga kangi kati ng'olizzeeyo. Mukwano gwange omulungi bwe tutyo butandise ennimiro yaffe eyandiizi yandibadde etya yandibadde efaanana etya biki ebirina okugigendamu okufuukira ddala olusuku olwandiizi olulungi nga luno lwe tulimu. Tukyalina omukulu naye kansuubire nti naawe olina by'otandise okunootinga. Akantu kaffe kali kansanyusiza nnyo leeta eyo. Olabanga ekyokusaaga naye nga kirina amakulu mangi nnyo, so bye bintu ebimu bye tugenda nga tuvumbula ate oba nga tuyiga. Kakati ngenda kusaba mukwano gwange tugenda kumulamu katono nnyo naawe katukusabe naawe ofune ku lwendo lw'amazzi onywemu naye tovaawo pulogulaamu etandika butandisi. Katukomewo. Ninawo kyenengedde tega amatugo mu maaso gy'olaga ndebye omuliro